Edward Sebana Chito emyaka 85 abadde omusamize era nga alina ekigwa ekyamanyi ku kyalo bulesa yaziikiddwa mu ngeri ekyewuunyo nga ab'ekika kye n'abasamize baatuukiriza ekiramu kye mwe yagambye n'etayagala kumuziika museme nti nataka okujja ffe twatoyisizza nnyo wano eno yasooka tuga tumuziike musanju aga n'akyusa naga ti muziike musubi yalamya abaana b'abawala n'abazzukulu okumuziika katukume tulabe ekyo kuba ffe tuga tunafunanga ebizibu ng'okwata essubi lyo ng'ojja ngoteka walili mituwete we, ngosawa choi ya gala, ngodayo, mitu yungapiru ngoka. Mungeli tali ya abuliju, abinga na mikuwa na basuka mkumibili. Abagenzi okuzika, bakira wajene njole zesubi. Eriolu senka mjifoche mbogo. Ngilawa kunga nye zesubi. Eri jizarole bili. Mbasi nzo kulete subi ili njimwe mbulini muami. Omu alesika wangale judi, okuli nga gama to msamize. Yafudi ya mkuli ya kunsonga ze. Nazitele ila. Sema na chita, mazina kunya wabwero. Ngatana ziki wangi, ilami nganda baonuza. Ntiwe alama nga achari mulamu. Yalama nti bwabanga afudde ku nsi amalanga kenna kunya. It is the final channel B in the know. Nga bulijjo tuba tulina okulaba nga tubaleetera amawulire ageewuunyisa mu nsi. Ebintu by'oyinza olowooza nti nno tebibangayo oba bya mboozi z'amalwa naye ng'ate ffe tunoonyeza ddala paka ku kinyusi. Kyenyinza okugamba nti emboozi ya leero ya njawulo. Olw'ensonga waliwo omuze oguzze gubeerawo ennaku zino bw'oba olaba amawulire omugagga yeezimbidde entaana oli yazimbye yakalina mu kunoonyereza amawulire ago ag'enjawulo gwe twagwiridde kugulire nti waliwo omukulu gwe baaziika mu ntaana simanyi Fuuti naye nga si entaana eya bulijjo naye ng'ate baamuziisa ssubi nga bw'atyo bwe yalaama si nti nno lwakuba wali wabuliddwawo sente zaaki sente z'okuziika baki naye nga yalama kuziikibwa mu ssubi mu butuufu okuziikibwa mu ssubi kyewuunyisa naye nga bulijjo da final channel omukutu ogusembayo okuleetera ekyo kyennyini ekituufu twanoonyeza paka we tuzudde amakaago we gali story eno njagikubirako bukedde yagikolako emyaka 5 emabega naye olunaku olwaleero tulina mwana oba muzzukulu simanyi ajja kuba atunnyonnyola ssebo gyebaleko kale ssebo ojja kwogerako nnyo ssebo ssebo amanyaga amanya nze Kizito Isaac kitonsa kikato Kizito Isaac kitonsa kikato ngoli na amanya manje kitange yantuma Kizito lye reddin Kizito lya kika bade manyi bali jja kubajulisi Kizito omuto lya kika nidira mamba kakoboza ndi muzukuru wa nankere bukerekere awondese naye kwago go na amanya tolina ko lya dini Isaac Isaac Kizito Isaac okay kati eguli le tulese wano waliwo omukulu atulese n'agamba wano ewali ebyewuunyo ebitaddanga mukulabibwako mu Uganda muzeeyi yalama okumuziika mu ssubi kituufu yesebo era yaziikibwa mu ssubi twogera ku myaka emeka egyemabeka myaka 5 gyokka mu 2015 yafanga ennaku z'omwezi 17 Novemba 2015 n'aziikibwa mu ssubi ng'ennaku z'omwezi 2 mu lumu lwaki muzeeyi mwamuziika mu ssubi bwate bwe yali yalama yalama bwatyo nga ekyamulamisa ekyo ndowooza mu nkola ey'obuwangwa ye bwatyo olubaale bwe yamugamba nti bakuziikanga bwe bati kati naffe n'akitugamba netutaagala kumenyaawo kiraamo kye obusobozi bwaliwo obw'okumuziika nga bwe baziika abantu babo n'essente zennyini yazirina kubeera yali musajja mugagga yali mwavu amakanga labi teyali mwavu yali musajja mugagga nibwati buyalama wano wetu li wayitawo bayitawo bulesa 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 kisangibwa bulesa kisangibwa mu muluka gwe gurudene gombolola ye busukuma nansa na municipality wa Kiso district e wakansanze wabantu banji naye batoto myaka jaffe lwaki gwoyogera anti njogera olw'ensonga nti bwe yafa embuga nze najiddamu embuga eno gye tukubya amabeka yesebo kibayita ekiggwa mu Luganda nze nakiddamu nze nasamirira lubaali kikyotegeeza okubanga gwe wakiddamu gw'osigadde muzeeyi yali akola mulimu ki muzeeyi yali musawo wa kinansi kwekulaama bwatyo abatulaba tujja genda tubalage obaddala bwekyali naye bwe tuli naye atukakasiza nti kati ye yadda mu mitambo egy'ekiggwa kino era
ndoza ajano tutambuza tulabe dalachi ekitufu ekyaliwo kati we wadda mu mitambo gyekigwa kino yes. Kitegeeza nawe oli musamize yese bondi musamize era tubale na musamirira ddala oyine emyaka emeka asatu mwesatu myaka nga ndaba ng'emito yeyo kati jenina. We bajjanga bakuyita jjajja era jjajja nakadi wadda wakadi wocha wakadi wocha kati sijja kulimba nti manye ebyobusamize negwo obusamize obutwala otya nzikiriza dini kiki obusamize teyandibadde dini atoba teyandibadde nzikiriza wabula kiri kya buwangu bankugambe ntya ngekintu ekyobuwangwa nono kirondoola omwana n'omuzzukulu mpulira nti empewo zeesalirawo ne zigamba tugenze kuono musobola okuba bangi mwe babazaala abaana bameka taata yatuzaala abaana asatu munaana abaana asatu munaana mu baana asatu munaana empewo zaalonda ggwe yesebo mu aba asatu mu munaana teriiyo wadde omulala ayinza okugamba nti musawo teri sebo wanji nyabo kare nyabo na yero family simbi pozi mu te wali ati suza dino mbadde nchali muko bize nchali muko bize nja kudda mu kukubire kati ogambye mu family yo teri yo wadde muntu mulala yenna okujjako gwe eisebo wawulira otya kati gwe ng'omwana nga basazeewo nti muzeeyi asazeewo tumuziike mu ssubi era essubi mwalifuna mutya twali tetuyinza kumuwakanya kati ekyokulifuna kiveeko kuba ne gye buli kati tukyateekako olw'ensonga essubi liri buli luvannyuma ebbanga bwe liyeetooloola ligwayo era tuddeyo ne tukima eddala ne twongerako olumu twongerako oluvannyuma lw'emyezi ng'ebiri emyezi ebiri ku esatu libalimaze okugwayo kati ate erudda ffe kyatusanyusa nnyo ng'abaana olw'ensonga ligenda ne ligwayo omwana agenda n'aziika muzadde we n'amala emyaka nga tazeeyo mu kyalo naye kati gwe tosobola kutuula eyo ne bakugamba e Kampala nti amalalo ga kitabo gakola ki gagwayo erojja bw'oyogera okugwayo ligwawa livunda ne likka ne ligwayo mu Kinnya obuwanvu bw'ekinnya bwali bwenkanawo muzeeyi yaziikibwa mu Fuuti Kkumi endaneyo bulijjo baya Fuuti meka nga nnya ku ttaano kati ogambye emyaka etaano Fuuti Kkumi tezijjulanga muteekako ssubi lyenkanawe tuteekako amaloole n'amaloole tumanye okuteekako olumufuso ey'essubi neemala emyezi ebiri ku esatu neegwayo nirivunda nirigwayo nitwongera kedda kyemanyi mu lulimi olwa sayansi wayo kibayita nakavundira yesebo ebikolanga bivunze yesebo nebikola ettaka yesebo ekinnya tekiyitere kujjula oba kyo tekijjula tekijjula kikyaliira ddala emyaka egiwera kuba tuwongerako abamu ne batuuka n'okukowa naye ng'ate ekyokola tewakola ki tewali aha sooka onyumize ku muzeeyi kuba engeri gye mwamuziika mu ngeri ey'ekyewuunyo kitegeeza ali muntu wa byewuunyo kati tubuulire ku kufa ekiraamo kyonna nga bwe kyali ekiraamo kya muzeeyi oba ogambye bwatyo bwe yalaama okuziikibwa tubuulire ku nziika ye yagiraama atya muzeeyi okutandikira ddala okulaama ebintu bwe bityo kyava ku musajja eyamusamiza bwe lwaki omusajja oyo yakeere enkya n'akola ku balwadde bwamala okukola ku balwadde n'alaama nti leero ŋŋenda kufa ng'abakozeeko ng'amaze okubakolako nga n'emmere alya nti leero luno ŋŋenda kufa mu kuŋŋaanya abaana bange bonna era ne bajja abaali okumpi bwe bamala okulaama bwe bamala okukuŋŋaana n'alaama nti ŋŋenda kumala leero luno ŋŋenda kufa naye ŋŋenda kumala ennaku mwenda nga sifudde munaku enda kufa atamala ennaku mwenda nga tafudde kikyoba otegeeza otyo naye mu nnaku ettaano ezisooka mugira mulindako okukaaba ŋŋenda kuba sifudde nti
ekire kyenkuba kigenda tonya munaku 5 nga kirimu embuyaga mubudde bw'omabadi aga ekyemisana kye kigenda okuntwala. Bwe yamaliriza okulama n'agamba abaana nti munziikanga mayinja okuva wansi paka waggulu, mumpangangako mayinja ajjanga okunziika ajjanga na jjinja. Nti bw'ali nteekako ejjinja aliba akoze eki? Azinze, temunziikanga mu mbugo, sizaagala munyambazanga kanzu yange ne muntwala ne mukola ki? Ne muziika. Bwe yamaliriza n'agamba abaana nti kati mungolole, era ne bamugolola n'akutuka. Eyo byonna mungolole ng'ababuulira? Ng'ababuulira nga mulamu. Bwe yamala okubyogera n'abagamba nti mungolole. Wali owuliddeko ekintu kye bagamba nti tolimanya lunaku lw'ova ku nsi? Kisobola okubaayo naye ng'ate lubaale bw'omusamira obulungi n'anoga. Ebbanga bw'oba ng'osemberedde okufa ng'ebula ennaku 9 asobola okugamba nti obuze ebbanga bwe liri. Etegeeza osobola kimanya nga ebula ennaku 9 zonna. 9 asobola okutegeeza nti ebula ebbanga bwe liri ofe. Ng'omusamidde obulungi n'anoga. Kati oyo yali agamba muzeeyi. Kakati ne era lubaale muzeeyi bw'amala okulaba ekintu ekyo naye n'atuula n'atakula omutwe n'abuuza lubaale. Ndowooza ffe bye tutaamanya. Wabula yajja n'atugamba nti okusinziira kitange nga bwe baamuziise batyo nange munziika nga musubi. Yasooka kugamba. Oyo yali kitaawe ddala amuzaalira ddala? Mu lubaale. Mu lubaale. Yali amusamiza mu lubaale akusamiza y'aba kitaawo. Aba taatawo. Era ewuwo batukkirizibwa na kuwasaayo yadde okwanayo kuba bali baba baganda bo. Kakati n'agamba okusinziira kitange nga bw'aziikiddwa bw'atyo ti nange munziikanga mu ssubi temunteekangako ettaka naye munziinganga mu mbugo. Bwe mumalanga okunziinga mu mbugo nga muteekako essubi okuva wansi paka waggulu. Bwati byalamusimye Kinnya. Ekintu ekyo yakiraama emya. Kinnya kyo n'agamba atya? Kinnya yaraama ekifo w'aliziikibwa waaliwo akavule nga kato. N'agamba nti ku muvulo ogwo munteekanga ne nkuuma ekiggwa kyange. Kino ne nkuuma ekiggwa kyange. Kakati akavule ako ne kajja nga kakuli era yagenda okufa nga kakuze. Kati weeguli omuvule era weeguli. Weeguli naye nga yaraama gukyali muto. Kati muzeeyi oli atugambye nti oli yali kitaawe mu lubaale. Ye yayita abaana be bonna n'agamba kati ngenda kufa mu ngolole. Kitegeeza yategeera nga agenda kufa. Naye ate olinaku wayongeddemu n'amala ennaku mmeka? 9. Ennaku 9. Nga tebamututteeko mu ddwaliro nti mukuba ddagala. Ate bw'abanga akugambye nti ennaku 5 zisooka ngenda basifudde. Era n'agamba abaana nti n'olumbe temunjabiza sirina musika. Nije budi kati tayina wabula kye mujukirako ekyo kuba kakati nze namulabako yafa 1997 nali wendi. Kye mujukirako yaraama nti bamupangangako amayinja okuva wansi paka waggulu ku jjinja bamuteekangako ejjinja eddene ku mutwe ese gye batadde omutwe nti alijja yenna nga akwatiddwa lubaale we ku jjinja eryo kwe bagenda okusoma erinnya. Erinnya lyewandiikako? Bw'alijja. Tannaba kujja paka kati. Diriye wandiikako ne jebuli kati tannaba kujja. Ekitegeeza kati mweyo family. Lubaale ye yavaayo. Yeyadda okutaddanga mu kukwata muntu. Kati katudde wano wafe. Kati wano ye muzeeyi yalaama atya? Muzeeyi yalaama ng'era bwe nkugambye nti yalaama okuziikibwa mu ssubi. Ate teyalaamira muntu omu babiri oba yalaamira ekika kyonna. Ngamba onyinyonnyole naye yategeera okufa kwe. Muzeeyi okufa kwe. Yakutegeera. Waliwo akatandika endabye genja okukubira abatulaba nga myaka 5 emabega nga kanyonnyola muzeeyi yamala ennaku mmeka nga afudde? Yamala ennaku 4. Ennaku 4 ng'era temumututteeko mu ddwaliro? Era tetwamutwalayo. Uganda? Tetwamutwalayo. Nga tawonya talina kyaliko? Ye bw'ati bwe yalaama nti mmalanga ennaku 4 ku nsi olunaku olw'okuna mu nziike. Kati olunaku olw'okuna mumaze ekyalo kitegeeza kuba mu Buganda woofiirwa ogenda kiyamaani oba ani n'alanga nti banaye ku kyalo twafiiriddwa kati mwabikira ekyalo naku 4 oba mwalindako ennaku 4 ne ziggwayo ne mulyoka mubika? Abwe yafa nitubikira ekyalo wano nze nalabawo abantu be sirabangako kuba buli lunaku amala ennaku 4 nga bajja ennaku 4 nga tebababuuza muziika ddi? Era oyajjanga ng'omugamba nti tugenda kuziika olunaku bwe ruti
nti ekiramu kyenti kyali bwe kitindi bwe kiti yagamba tumuzike nga wayise nnaku nnya bajjanga ate era abasinga bajjanga mu ngeri okulabira ddala nti yafudde kuba okusinziira ebyamagero muzeyi bye yalina abasinga bajjanga nakukakasa nti naye ddala omusajja ono yafudde ng'akoze ebyamagero bingi tebakkiriza nti yafudde kituufu byamagero bingi nnyo muzeyi bye yakola naddala mu ngeri y'obulaguzi awo yalagulira ddala yalagulira ddala waliyo ekintu ekiriwo mu mbeera za leero nga muzeeyi wo yakyogerako ng'osobola okutuna n'okiraba ekyobulaguzi okulagula si ye profesi n'oyogera ebinaaba mu maaso okusinga yalaguranga bantu nti gwe ogenda kube ng'amubuulira kikye kibi ansi yonna kikye nti gwe kino ne kino ne kino ne kino oliba kino era nga bwe kiba nga bwe kiba kati naawe yagamba nti gwe empewo gwe zigenda okuddako muzeeyi oba empewo zo zeerondera bwerondezi ekyo tolina busobozi erubaale yali yankwata dda ogambye oyina emyaka asatu mu esatu yankwata nina emyaka kumi na mukaaga kumi na mukaaga ng'okyali mulenzi muto era ne bantambuza ku balaguzi abamu bakyaliyo nga boogera nti oliba musawo muganda tolikola mulimu gwonna ne gutereera era nagenda nengezaako nenkola emirimu gye nnakola nawunzika biganye nensoma paka siniya ey'omukaaga siniya ey'omukaaga weyaggwa n'ogamba yunivasite oba tekiniko neŋŋenda mu owino nogenda mu owino nentandika okuyiriba engoyi mu owino lubaale gyanzija nankomyawo wano mu owino oli musajja muwombeefu nnyo embeera z'owino ozimanyi bulungi nnyo wali ozirina nakolerayo emyaka munaana mwowino ng'otunda ngoyi nantunda ngoyi ne mu butale obw'emibula okwetoloola uganda nakoleramu ne mu myoleso ndowooza engeri gye waliko empewo nga gwe buli ky'osuubula kiggwawo twatundanga nga bamu bakwewuunya naye nga tonyega kuba nze bwetomanyi kirwaki oto bwe nabeeranga mwowino saabuuliranga bantu nti ewaffe eriyo kino naye ate abamu eriyo abakazi mwowino abaali bamanyiiwo nga yajja n'akunyumiza nga bwe munaanyumya emboozi kuba waliyo omukazi omu yali atunda ngoye sijja mwatuukiriza mannya yanyumiza ebifo ewaffe ng'amanyiiwo n'abalala nga yakulaba nako nga tammanyi wabula nga bwe munaanyumya n'omuntu n'akunyumiza nagendako egindi naye nga gwakunyumiza weewammwe n'abalala mu Kampala baalimu abajjanga naddala abo nga ye aba akumanyi oba oyitawo n'akugamba nti muzeeyi akyaliyo tegyali era omukazi omu edda yanyumizaako emboozi twali tunyumya n'anyumiza nti tulikolanako omusawo omuganda gye twagenda nti okwata ekkubo bweriti ne bweriti ne bweriti naye omusawo oyo twasanga musajja mukadde oba kakyaliyo ntiye naye omusajja oyo kyemujjukirako yaŋŋambye ekintu bwe kiti ne bwe kiti ate era bwe kyali era bwe kiri emboozi yo yeewuunyisa tunulira nekiggwa njagala kumanya oba tusobola okukkirizibwa okuyingira tekirinaamu buzibu emikolo akujjako kujjamu nga tongo oyingira kyekyokka oyingira na mu bigere isebo kyekyokka kasi tokikola nga ebizibu biba biwedde isebo kati abasawo oli musawo muganda abasawo ab'ekinnansi kankwisite musawo wa kinnansi si musawo muganda omusawo w'ekinnansi pulezidenti wo ye mama fiina pulezidenti abasawo b'ekinnansi ebya mama fiina ne kulannamu eyo nkyabyetegereza olaba balabe ndaba balabe gw'okola mirimu gyo nze nkola mirimu gyange kuba mbadde ndagamba naye kati gw'osobola otubuulira ani omutuufu kuba bakayanidde nnyo ku kibuga ebyabwe nkyabyetegereza era sirina kibiina wengwa nagezaako okugenda naye nagenda okubitunuulira layisinsi zaabwe ng'olabira ddala nga bintu byabwe nga birimu emivuyo ekyokusooka kakati nga nze bwe nagenda kuba wano eggombolola yampita naye kiyamaani layisinsi agikugamba bbeeyi ndala owoku disitulikiti agikugamba bbeeyi ndala kakati n'otune n'ogamba kakati ono aŋŋambye munaana oli aŋŋambye asatu n'olaba nga balinga abaagala okukolamu obukozi sente lwaki babasaba layisensi nezina eddiini endala eza bulijjo balokole basiraamu bani basasula layisensi oba mmwe balabira ddala nga eringa bizinesi
ndoza abasinga balabanga business ninga ate guno ino si business guno buweleza kubaka kati fiwanu na atalina omujjanjabe era lyeteeka lubaale liyamba na atalina mujjanjabe ye kuba omulimu gwa lubaale kujjanjaba nze obo zolina oba tolina zinzijjanjaba buki ekikulu nkuvumudde yuli lyesanyulye gwe nasamirira lyesanyulye kuvumula ekituleese wano nesebo ennaku zino amawulire oba ogalaba nga gatambula abagagga bezimbira entaana olinaazimba entaana yakalina olinaazimba ennyumba olinaazimba entaana eyobulijjo naye ng'ate mu Buganda bagamba bw'osima entaana kaŋŋambe babise ne bamala ne bazuula nti omuntu gwe babise tafudde osimbamu ekitooke Eda bubakola. Eda bubakola. Niye kakati bana abavubuka. Yolabe enseri bulungi. Muli mwe bichamu. Ekitegeeza ekyo kiba kicha. Wisimide uchali. Nechiko isimide. Aha, kubali we yasima. Nasimira omusikawe. Nasimira omusikawe. Mchamu. Nembuze ekibuzo. Muwala kya yinzo okufumbira. Nze nalaba balangira abalangira. Kubanga mbaliko eyo gibasima. Entaana omulangira okutuusa lye bajjudde ennyumba ng'abalangira bye bakola ki bye babeera mu nnyumba eri ebijja nga bo bali mu ki mu nnyumba yaabwe kati ekituleese wano mu kunoonyereza okusoma ebyekinnansi si kusoma bya kinnansi mu kunoonyereza okwo kwonna ku mbeera egenda mu maaso kwe kutubuulira nti nno mukyala be ebyewuunyo mu maziika naye waliyo omwami eyalama okuziikibwa mu ssubi era ge maka gano ge tulimu kyaliwo ddala jjjaamaka yaŋŋamba okiwulidde yagambye lubaale yankwata bwati ng'ate naye ali wano taata waffe yatusamiza yali wali mitala omusajja oli asamiza okiwulidde naye yava butambala ng'ajja atambuza kigere nga mutunda ng'atambula ensi bwati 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 okumanya natunula ng'atambula ali busika nakafumu wali ng'atambula nembuuza omusajja ayambala ekkanzu kiki teyava kutambala kiki ekyamuleeta tilubaale anoonya waanaatuula kati jeki kituufu kyaliwo okuziika omuntu mu ssubi mu ssubi kituufu kyeyagala era yeyagamba ssubi ng'omuyita otya mwenyinazi gwenziraku gw'omuddako yes ekitegeeza myaka etaano emabega waliwo kubeggulira eryo naliraba ku intanetinabakuba era ye bwe yatugambanga nga bwojja wano nga tutuula wali abo bamuziika naŋŋamba ntudde wano ku muvuli guno ogulaba omanyi lwali yatukwata aba babiri n'abalabo naye abakwata aba neyaaba kwe bwe yasinga nze kakati nga ŋŋamba nebitaka ku nze wange enda kuziika mu ssubi taata oli yatusamiza n'agamba tebateeka kakumalanga emyaka etaano wali enamuganda nga omuteekako mulimala emyaka egyo etaano nga muli okamujja muleeta amayinja nga muteeka era mayinja emyaka egyowammwesubi wano ssubi oli yagamba mayinja yatusamiza era yali musamiza ennyo ng'ensi emuteeni nga bava mu kibuga nga bakolaki ng'olaba empewo era nga teziteera kumulema kyetubadde tunoonya naye abaana kati n'alyoka ŋŋamba abaana tebajja kusobola bya kinnansi beyazaala okiwulidde ko nzi lwaki abaana tebasobola naye ate abaliddawo okiwulidde be bagenda okusamira lwali nemubuuza nti lwaki tiraka owulidde obalabye ko nzi lwaki taata naye ng'ate kiki abaana bakolaki lubaale tebamutereeza bamwonoonyi bazze basaza emiti bakoze egiri egyekiggwa yonna bajokeza amanda ye nagamba ti obirabye nabitaka kyenagamba egyekiggwa nga kino gyolaba jjajja kasita kyembadde njagala nkifunye mbadde njagala kakasa nti ddala waliyo omuntu eyaziikibwa mu ssubi yoyo tugendamugenda kumulamwagezeyo tetunaba tugendagendayo oli ye taata yagamba mayinja emyaka etaano era mulaba era bwegenda nensaba era akikuwa ng'ogenzeo nomugamba taata kino nakino abaana bali beyazaala naŋŋamba olaye baganda we bali bazze oto omanye omwana wetusamira nabali baganda baffe baba baganda baffe gyetusamira atusamiza mubafwalira ddala baluganda timubaboola kubanga lubaale ayingidde mu kika kyabwe
kale mukulu ali musati jojja webale nyo mukulu ali musati emyofu na yekaje kuba mukatambi kali mulabyemu nga yalimu yaliwo kuluna ku lwenyini ngabazikise su ye yagamba bwati uli tata na gamba mayinja kumalemya na gamba subi na gamba emyaka itano senga kanso kenjogere no mukulu wanji sebo jebali kale sebo oline emyaka ne emyaka abiri mugumu emyaka abiri mugumu mukatambi nkulabyemu yesebo nga waliwo kuluna ku lwenyini nyini yesebo mbulira kyecha kigenda maso kyali kigenda maso kwali kuzika tata wafe jajja fe kojja wafe ndabalalanga ipamuyita na ye twagero kole ekyo nga bwato bwatulagidde kuba twagezaako n'okumuwakanya soko bulira abantu bayinza okuba batandise kati okulaba ng'ogamba bwato bwatulagidde yabalagira atya yatulagira muzika musubi era twakikola ne tutuukiriza kye yali akola kye yali ayaga mamuzika musubi esewo nga okumuzika musubi kyali kya buwangwa neebuuzisa ddala kuba wadde abantu laba tebanalaba maka wotunuulira ennyumba eyo kitegeeza nnyiniyo yali musajja w'amaanyi okubanga yagizimbamu ebyo ebiseera tosobola kubanga teyalina sente zigula mbogo oba lugoye oba keesi nga bulijjo ki ekyamuziisa musubi kwali kwagala kwe sinakindi okugamba nti lubaale we yamugamba okola ekyo sinza kumanya kikyamulowoozesa bwe kityo nyeffe bwato bwe yatukola ki bwe yatugambanga nti munziikanga musubi ne wabaawoko ne muganda w'omwe yamuwakanya kuba twalina mutabani wange katenze aba mutabani wange yaba muzzukulu we yagenda n'afa mwezi nga gwokutaano kuba ye yafa gwa 11 n'ajja ku ntaano bwe baali basima n'agamba nze banziikanga musubi n'agamba abantu bamugamba ffe tetujja kuziika n'ekyalo kyonna kuba kyali kikoze ki n'abagamba nze abali nziika wekola ki webali nze njaga kunziika musubi ngenda kuziikibwa mu kifo kino yajjanga nga tukola ki akitugamba ebbanga kuva ebbanga eddene emabega nga jja akyogera kati twali tetuyinza kukiwakanya ku saawa eri nga azze akyogera lunye nti njaga kunziika musubi ne tukyusa era eyo twagezaako okumuwakanya wano kuba waalimu era abaana nga womanyi nti abaana muzeeyiokoye bukoyiteekyali wano wenkikunyumiza osituka busitu zino dduka wano kuba yakwata abaana bana kuba tuba tutudde mu meeting ng'eyekika n'akwata omuzimu ne gujja nekwata abaana bana ne boogera ekintu kitya kimu ng'onayogera kino n'oli nga boogera ekintu kitya kati ekintu ky'olabye bwoto tosobola kiwakanya mwenda ne mupipira ate kati awo oyinza kugamba ki era kyoyina oyina kugamba tutwale kintu mu ki mu maaso kyayagala kale kwetwalabako n'eyo message yeyaleeta kye twali tugezaako okumuwakanya wali oyina kukkiriza bukkiriza n'otyamu abaana ennaku zino emitima gyakalula naye olaba mwati sikutya omusajja yali w'amaanyi ye ne mubye yali akolanga w'amaanyi kuba kyeyali akola yali akitegeera ngo noddala okusinziira ebintu bye yali akola n'ebintu byajja ayogera nga toyinza kumuwakanya kuba teyakyogamba ffeffeka baana n'abazzukulu n'ekyalo ekyalo awe mbadde njagala okujja omanye ekyalo ekyalo kaŋŋambe omuntu afudde omuntu abawuwo nga mulamu era aba mumakaago naye amaka gonna ye gafuna ekizibu ekyalo kiteekinga ova obuyinza tewaaliyo bakulu ku kyalo bajja ne bagamba baanamwe mwagala kukola kyekyalo waafa twakuba meetingi n'abantu abakulu ku kyalo tubayita ne ku bonna ku kye baalabako nga tuli mu meetingi awo tewali ayinza kuddamu kuwakanya ekyo kyeyinza okugamba kuba ffe abamu tuyinza okuba nga twali wakanye naye kyetwalabako mu kiseera ekyo kyetwakomako okwogera n'ekyalo kyonna nekisirika buli muntu n'agamba mutwale omusajja ekintu kyakola ki
abantu abamu ne abasaba abamu ne bajali bagamu musajja wayogeredde nga akyali mu ddiiro kati museeyo olabe ngokoze byotayagala mpozi nga mwagala kufa bufi mwenna mugweyo tuli tulina kugondera mateeka kati embozi kati mumaze okukola muzeeyi kyabagambi yesebo bwe tubadde tujja tuyise ku butawuni bungi yesebo of course muli baana bato mugenda mu tawuni biki embozi nga ki eri ku tawuni okwo era mbozi yali yasubi kubanga nze kyemmanyi ku kyalo yesebo ekyalo ekintu kiba kikyo nga kikyali mu nnyumba yo nga tewali kizi yesebo naye kasita wabe ekizibu abafirika yetu wetuli kasita wabeerawo ekintu mu maka agamu ekyalo basobola okwogera ku maka ne boogera ne boogera ne babatamya n'ekyalo muyinza n'osenguka embozi ku kyalo yali egamba ki embozi yo nayo yali yeetoolerera ku sibi n'ekyewuunyo kyakoze naye ate twali tetulina kyakkola kuba kye yali yasalawo nga kyakola ki kyeyayagala ate nze ŋŋanze nekinsanyusa nnyo oli ayinza okugamba nti kusanyusa kitya naye nze kyansanyusa nnyo olw'ensonga nti mu bbanga ttono myezi ebiri muddamu ne mukuula essubi ne mukwatagana ekitegeeza buli luvannyuma lwa myezi ebiri mwenna mukuŋŋaana muteeke ku muzeeyi essubi naye watubadde tuweddeyo ffenna naye kika gw'owulira nga kikunyize nnyo ku olwo ate era nga kikakata ku ffedda naye woowulira nga obadde tosobola tosobodde nga gy'oli wala tojja naye woba osobodde ng'ojja nga tukuulira muzeeyi waffe essubi nga tumukola ki nga tumusaako ekibuuzo kino waliwo abagamba nti omuntu ng'aziikiddwa omusezi asobola okujja n'amugjawo n'amulya totyanga n'ogamba olaba baziikuula balina semiti na keesi olwo essubi lye tunaakeranga muzeeyi tali baganda ba nga kikyogenda okwetikka ono kisobola ndakokoze nti ha nandi okusinzira kumbeera ejogedde nabo wali otya muzeeyi nabeera naye kubanze nkulidde wano kyoyogerako kitegeera kyenjogerako nkitegeera mumanyi manyi ebikolwa byabadde akola ebimu yatutwalanga naye oko ne tulabako kati taata wange oba weerijja ng'ogenda okwerijjira ku musajja oyo era muwonye eno si kyaggwe newe yalibadde kyaggwe taata oli yali yasamira lubaale n'amukwata n'anoga nga si byakulimba taata yali yasamira lubaale kati mwe mulina eddiini gye musoma bakatuliki bapolesitanti baki kubanga sokoveeko mulina kati nga muvudde ku mirimu jjajja taatamwe gye yakola mwenga abaana mu kitundu mugenze ne musoma muli mu bulamu kati naffe bwe tulimu obwa bulijjo musaba ddiini ki tusaba ddiini ya kikristaayo bakristaayo kibeera ki ekyo bapolesitanti kyekikristaayo niye ate era jjajjaffe yeyaleeta eddiini kuno ku kyalo kuba yeyali jjajjammwe kinaawe jjajjaffe azaala jjajja azaala taata yasooka okusomesa omusajja we bamuyitanga muganda akeera Erimiya Kavulu yatandikawo kyaki yo ku kyalo kuno waliwo kyaki ennene gye tuyiseeka eyo yennyininnyini eyeebulesa kyaki ovu uganda ye yagireeta era gye yaziikibwa ku kyaki kwennyini kijja kitya amaka agalimu ebintu ebyawukana emirundi ebiri osanga omukristu yakugamba nze yesu okitegeera kati nammwe kitammwe ye nga wabyabuwangwa yali n'eddiini agikkiriza kuba yawangayo buli ekikola ki ekyetaagisa ku kyaki kyebaagiranga naye ebyobuwangwa byabuwangwa n'ebyeddiini bya ddiini ye talina lunaku lwe yali tagamba nga nti togenda mu kyaki ng'era ogenda n'osaba n'ovaayo n'okomayo waka kuba naye eddiini yali agirina kuba yalina erinnya nga ye Edward gwe mpozi gwani nze musoka Ivan oli Isaac ate jjajja senga oyo senga bamwita Alice Nabitaka zigiriza n'amanya g'abazungu mugalina mbadde manyi mugenda kutuuma bemba musota ani webityo tugalina nga ag'ebika naye ate n'ag'eddiini tugalina kuba kati eddiini ekola ki eriwo era tutambula nayo etegeeza tekigaana muntu kuba na ddiini ye n'ebyobuwangwa ggwanga ensi yonna sijja nakugamba nti ffe wano
Wogenda mu bitundu ebimu kumpi nju ku nju ebyobuwanga bikola ki biberamu lwakwanti abasinga obungi bakweka bikweke ninga bibayo kale ndowooza kati mugenda kututambuzaako ku kiggwa tulage abantu mpozi kyenadde njagala okutegeeza nti nze mutaata ekyokugamba nti kuzikuba musubi nze kirina ekinsanyusiza n'oba olwanye ne munno leero ekyama mugenda kuula subi muyina kukwatagana kye kirungi ekikirimu era mukwenda kukwata ku mukono mugende mukuule ki mudde nga muli kitole muli omuntu ki kye kirungi ekiri mu ganti nokule nze muganze singa bino nti kasitomala okuziika sebintu tairo n'olinnya n'ennyonyi n'ogenda osindika sente mugende mulime ku bijja naye nze kye kirungi kye nkola ki kye nkiraba muntu okuzuukibwa mu subi kino kiina fe abaana bwe kitugattira kibanoonya buli luvannyuma lwa bbanga ne mudda ne mukwatagana kye kirungi ekikirimu n'okumusabira yagana bayiza omusabira ngate jjawe taata we yakola kyaki mbutu yali wane yavuga oluvugo ogimanyi nga bamuziika wali yali mbutu ngoma bayiza we n'ebimu ebimu tetukyabijjukira kubanze yagenda okufa nga ninga nziya fira mungalo bayiza go ali amujanja aba twali tumutwala muddwaliro olumbe lwajja ne mukube naku 3 na fira mungalo nga tumutwala muddwaliro kati kambuze kine kibwo era echa tulese ku mboze eno yenna aliye yaraba enaku zino obola ba mawulire buli muntu oli yesi mirentana oli nazimba nga yakalina oli naagamba nti nze eyange bagisimenti nga ddawo eri naalaga n'abantu kyokka nga abaganda kyemmanyi muli baganda abaganda bagamba tokkirizibwa kwesimira ntaana era bwe babika nti gundi afudde ne basima ne bazuula mbuno tafudde basimbamu ekitooke oba kyagonja oba kyaki basimbamu ekitooke kati we nagwiridde ku eno emboozi nti ate munnaayo okyali kwabo abasima eyaabo waliyo ono ye bamuziika mu ssubi bwe yalaama mu kinnya ekiwanvu subi mpaka kati kikyagenda maaso gwe ekintu ekyo kiraba otya omuntu okwesimira entaana oyinza okuba otegeera ebyobuwangwa engeri gy'oli nga kitaawo yali wabyabuwangwa si kya buntu omuntu okwesimira entaana kuba tomanya lunaku kiro oligenda kukola ki tomanya naafa gy'olifaamu waliwo abafiira ku nnyonyi n'esaanawo kati wasima entaana n'ogizimba si kya buntu era nze ku lwange siyinza kiwagira naye singa oba olina ekintu ky'oyagala n'okigamba abantu kiba kirungi kuba omuntu asobola kikuteera muki mu nkola nga bw'okyagala naye nze sikikkiriza omuntu kwesiimira ntaana nti mwe bali nziika kuba ono ekyenjawulo kyalina teyagisima yabalagira kye yatulagira bulagizi ne tukikola jjajja yafa alina emyaka emeka 7 kinaana mu esatu 8 mu etaano 8 mu etaano mukulu esemu tulambudde esebo tulabye ekyewuunyo esebo kyo kyewuunyo esebo obadde tukuba emboozi nga ŋŋamba oba kino naye nange ntunudde ne ntyamu esebo ne ŋŋamba kino kyewuunyo ate bwe ŋŋenza olaba ekyewuunyo ne nsangayo n'ekirala esebo entaana eyakulamu omuntu ine gukula okutuuka awo temulima bijja ate nga ndabye biyonjo kati oyo baali bamuyita senga waffe yali nabitaka yali mumwanyina wa taata era naye yali yasamira ku lubaale kakati entaana eyo bamuziika myaka jadda ndowooza nga mu gy'ataano eyo n'emeramu omuvule kakati mu kumera omuvule waliwo kitaffe wano omuto ye n'awalaza empaka n'agamba nti sirabanga bijja bimeramu muvule nange sikirabangako n'agutemamu aba yakagutemamu olunaku lumu oba bbiri si muvule sirabanga kusooka mwalimu nanti nze kyenga sirabanga kijja kiriko muti olaba n'omuddo tugukuulako naye omuti ne gukula paka kakati abayakababa bakamala okugutemamu omuvule omuzimu gwe ne guleeta omuntu gwamujja lugendo nga tebannabanavaawo n'abagamba nti mutemye omuti gwange kuba omuzimu oli bwe yatuuka kyekigambo kye yasooka okwogera nti mutemyemu omuti gwange ŋŋenda kuddamu mmezeemu omulala naye bwe ali gutemamu alindaba era ne wayita ebbanga ne mumeramu omukooko we ne tugwesonyiwa muyonja muyonje teri era agujjawo twagwesonyiwa kati essubi tulirabye muzeeyi akatambi kali ketwalabye kalaga nti yaziikubya emyaka etaano emabega myaka etaano emyaka etaano emabega
Essubi eryo mwakaliteekako ndabye pya. Essubi bwe yali yakafa twatandika okwongerako ndowooza omwaka ogwaddako nga 2016 twateekako enfunda eziwera kakati eriryo n'ebbanga lize lyetoolola nga tuteekako oluvannyuma lwa myezi ebiri kati ate nga kuno okw'enkuba livunda mangu kuba kati essubi lyerikola ettaka essubi bwe erikola ettaka livunda n'erigwayo ne twongerako eddala era kati kuno baatumanyira batuyita ab'essubi era ku kyalo kyonna bagamba ab'essubi era alibikoze oli akulaba nga ovuga emmotoka y'essubi kuba lingi osobola leetera akagaali abalirina batutuukirira ne batugamba nti abange nti essubi ndirina ŋŋenda ditema mba muli yagala mujje mulikole ki naffe nga tugenda tuli kimu tebali baguza abamu balituguza tubawa kasente twatubuka nno n'okuliggyako olugendo eyo mu luweera eyo wansi eyo wabutungulu eyo semuto zirobwe eyo wansi nga gye tulijja nange era wentunudde tunudde abantu balimye kuba wano era ligenze ligenze essubi liba likendeera wano likendeera liringa lumbugu buli lwe balima lukendeera mujja tuuka nga mulijja na ndowooza ggulu kubeera twali kimake semuto nkugambye enfunda eziwera tuli kimake wabutungulu enfunda eziwera ne zirobwe eyo wansi kale katumalirize weebale nnyo mukulu si kyosembayo gamba abantu oyina kyosembayo bagamba abantu nkubiriza abantu mwenna bannayuganda mwenna nti mukuume ennono n'obuwangwa bwammwe kale weebale enkuba etugobye erize final channel tugenda kuba tunoonya amawulire ageewuunyisa kati nga gano tube nga tugabatuusaako